election okuza bode lichibela changu na okujiku umebanga ilio no kuvena kuzuma izinga mnana so mchana omwami Najuma bode miyante gezeza ajaba nyonelechiti wa China mbugana Mayansa Nyosero, Testesi. Amanya Poli Najuma, Mchala Mganda, Mejra Mgave. Kwezi menyo, okuwe ya maso na mwe, na ukuka kakusa kano, batata wa Femkatonda, Awezi Kizozo na, ate kujidemu nina nitata wange, semo gele, semo sanyo senyo. Abami, abakungu, sebonalinya, abemiti wangyona, abami na abakungu basaba saicha, abali wano, abakungu, mwena abali wano, abami, abeli alo, mwena mwiti ya mwe, all protocols observed. Nimili demu chiticha mwe wano, okusingira dala watebeba ziza abatwela ndani, na incha galokuwa damu akensuso kubanga omulimu tuwate kwa katupa saganya abate mkwano wafe enyo uyo mungu wakata sulat paskali mkwano kwe yenga ye kina uyo mwa msusa chanja ulo uvao nogamati paskali za njagala nyo na yetu okuvaru ya tuwako kumaso nga mnana tuchina vietate abate no mutima gw'abantu oguli extra special uyo munga mwagala nnyo mumaka muno nali nzizeeko kuba abaana nabazaala Masaka era omugenzi Matthias Nsubuga y'omu ku baawerekera taata w'abaana okujja ewange nga banyanjula era yali omu ey'ekika ekita ekya Pasaka waffe Paskali abaana bange abadde abamanyi personally okuva ku mukulu okutuuka ku wansembayo buli lwaidde musanga n'abuuza okuva ku mukulu ng'atabuyita linnya lye n'ogamba atwala ddi obudde okumanya abaana abo n'omubuuza naye ku abaana obayitukira atya balya names n'agamba siyinza kwerabira abaana baffe abo baana bange so Paskali abadde so special twala akakisa kano okwebaza ttiimu gy'enkulidde eyaba funeral directors mu Bungereza okuva Paskali yatuka ku maaso twakumakuma na mwandu twakumakuma na batuuze twatambula ne famire eri e UK n'abe Uganda ku mukibagano okubaswanga bali katukubirwa twebaza nnyo ttiimu okuyimirira naffe nga mwavu okuteeka kuno twaddemu ne ttiimu nga bbiri ennene ate zibadde ez'omunda twaddemu ne ttiimu eyabasajja basabasajja abakungu abatututte okuli n'omubaka atukulidde mu ntegeka zonna okulaba nti nno Paskali tumukomyawo mu bitiibwa ebibye nga obukungu ate nga mu ekyo kyenyumirizaamu nti Ssaabasajja yasiima n'ampa obwami era aze kulira Obuganda ennono so ne tubeera nga tutambula n'abaana abo era ndowooza mwabalaba nti nnyambala ebi gyeyabalwa twasobola okubalaga okubalambika ky'omuganda afiiriddwa muzadde we ayina kulalika bwati n'ayawulwa mu banne ogwo omulimu tugwenyumirizaamu era twala akakisa k'ekimu okwebaza obukungu wa Ssaabasajja eyatutwala mu bendobendo obukungu Paskali mwabadde awummulira obukungu Godfrey Ssekisonge batuyambe nnyo okukwataganya ensonga eno nga kwe kuli n'omutaka w'abataka mukulu Dan Woodgate wadde yeeyogeddekera bamwogeddeko nnyo naye akwataganyiza ttiimu ya East London kubanga obukulu Paskali wabadde awummulira sebo nyongerera nawe okwebaza ne ttiimu London buli omu ali wano mu kitiikye kubanga Paskali okuva lwe yatuvaako tewabadde ogwo twegayirira bwe twakuma olumbe abamumawula ya ku mutimbagano abantu bonna baawaayo buli omu kyeyasobola nga sikisasudde abantu bombira emmere abaawaayo ssente ba DJs bonna ebifo bye twadde tukuŋŋaaniramu buli omu nga atuukira omulanga mu ssanyu okwagala okw'ekitalo
banange ogwo mutima ogwa Sseruganda tekujjanga okwo mwongere okuweereza abantu ba Ssaabasajja ewala gye tuli mu Bulaaya fenna tubeera muntu omu abamu batubaako obulamu bw'ensi eno nga tebalina social capital ya Pascal ne bwe twongera okulaga nti tuli bantu ba Ssaabasajja fenna tuli muntu omu kijja kutuyamba okwongera okukolagana kozi kyenyinza okulowooza kyetuyisinza okuyigira ennyo ku Pascal nti bannaaye omuntu bulamu businga sente zina bank nga tata mukatonda bwayigajako bannaaye temukulembeza sente ate era temukulembeza nti ono ye muganda wange gwe nina okulya naye ennyo kubanga nze bwe mbagadde nti Pascal abaana abange buli lwandaba abadde abayita baana be nga bamanyi by their names era siva wa Pascal nga tabaweerezaayo kabaweereza ogwo mukwano olw'oluganda lusinga emaani ddala singeri okwebaza abamu abatuyambyeko mu background tuyinayo tiposa media abo be babadde babaweereza ebirungi byonna byemulabye ku mutimbagana ebiseera ebisinga tebavaayo kwogerwako oba tebalabika naye nga social media without the media people letting you know what's happening wadibadde temumanya kiri mungereza mpaka nga tumaze kutuuka wano so nebaza ttiimu yonna ebadde ku social media naddala omukulu Bosa tojjanga okwo kwatako makukola ku social media kwonna tutambula naye wonna weesibi ne ttiimu ya Grafino Directors abeerawo njagala kutwala kakiseera okwebaza ttiimu eya T-Crips bebazungu betukwasaganya nabo olwono batuwa ebifo byabwe ne tugenda ne tugandawalirayo ne tukala cultures zaffe ne tukola ebyaffe eby'ennono ne tubalaga nti ffe tuli baganda tulina gye tuva ate twenyumiriza mu ki kye tuli ne batukkiriza ffe ng'abaganda ne tutambulira mu bitukula abaganda ebyaffe eby'ennono so ebyo ffe bwe tubyenyumirizaamu nnyo era abantu abo tubebaza nti batukkiriza ne tutambula ng'abaganda si mu kwogera kwokka naye ne mu bikolwa era bannange abeeyube mwongere omutima ogwo n'okukoleramu nyongera okwebaza maama Eva kubanga tumutuukako mu kaseera ak'okusoberwa naye nakkiriza tutambule naye nakkiriza abaana ne tubalambika omuganda nga bw'alina okubeera tufuna okusoomokezebwa Sserunkulopera abazadde abamu mu Bulaaya tebaagala baana batambule nga baganda osanga omwana nga zisijja kwambala kanzu zisijja kusiba kino zisijja kwambala komesi it's not for me naye mama Eva yatukkiriza abaana n'abateekateeka ne bakkiriza ne tubalambika ne balabika nti baganda ne batuweesa ekitiibwa yonna gye mwali ku mutimbagano mwakiraba so ekintu ekyo tukyenyumirizaamu nnyo era twongera okukubiriza abazadde abamu nga mulina abaana abawangaliye waffe ti abaana temulinda kubatuusa wano kubalambika ng'ekyo kye balina kweyisaamu ng'abaganda toba muganda ng'omaze kukomawo ku butaka wano oli muganda wonna gy'oli osobole okwawukana obawanga be proud of who you are and where you come from that was successful and unique bannange ebigambo byandibadde bingi naye nebaza nnyo mwenna ab'okukyalo kino abadduukira omubanga mu ngeri yonna temusobodde okuba nga mukumaakuma ab'ennyumba eno era temujjanga okwo okwatwagaliza mukama abawe ekisingawo
ali mu ntebe mbegayiride mbegayiride tumalirize timu fena mukirize ate obuvunanyizibwa buno obutwalire ddala mukirize bakulu banamawulire munyambeko basabe bisabe oekitiibwa Katikkiro ali mu ntebe ne komishona munyambe buyambe bakulu mbegayiride bakulu mbasaba banamawulire kwati esimu ye wontudde mbegayiride bakulu bakulu kkiriza Yokiserense tubi kusabisa okulaba mukungu agirako kwanuka ku Pascale mukulu wa isi wa mufumbiro kusabisa okulaba onalebo katawazi empikalungu